Baba na basajja bagambibwa okukola effujjo ku bantu abaali basanyukira okudda kwa kano Dr. Kizza Besigye. Kigambibwa nti abasajja bano okuli Sula Kato, Kalyango Wire, Agaba Moses, Tendeka Dan ne Mugisha Bernard be bakkakkana ku bawagizi ba Besigye ne babawuula emigoba nti. Abasajja bano basimbiddwa mu kakiiko ka poliisi akakwasisa empisa nga kakulirwa Dennis Odongupin, Susan Kasinje ne Haman Owomugisha ne bavunaanwa omusango gw'okukuba abawagizi ba Besigye nga bakozesa emigo gya poliisi. Oludda oluwabi lugamba nti bano ng'ennaku z'omwezi 13 bakuba abawagizi ba Besigye Najja na Nkumbi kyokka omusango bagwegaanye nga bagamba babasibako matugambuzi kubaliisango. Wano oludda oluwabi we lusabidde akakiiko kano okwongezaayo omusango basobole okuleeta obujulizi obuluma bano. Okusinziira ku poliisi bagenda kufuba okulaba ng'abantu bonna abaakubibwa bafuna obwenkanya si mpisa ya poliisi okugenda nga bakuba abantu. Omumyuka w'omwogezi wa poliisi mu ggwanga Pole Namaye agamba nti bagenda kusaba abantu bonna abaakubibwa okujja okuwa obujulizi ku basajja bano. Tujja kubeera nga tufuna complaints ezo tusinogereza kwate n'abantu batwala mu mbuga z'amateeka kubanga nga poliisi era tulina omulimu kulaba nti waliwo justice. Ebifaananyi bingi bize biraga nga abasirikale ba poliisi wamu n'abasajja abaali beekulubeeseza mu poliisi nga bambadde engoye eza leeya bwe bakuba abantu abaali basanyukira Besigye ku Kalerwe ne Najja na Nkumbi. Omusango guno guddamu okuliranga ennaku z'omwezi 25 ssabbiiti ejja. Basirika Sara, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.